n'okusingira ddala obubaka bwange wakati mu kubeebaza olw'okuvaayo ne budget ennungi n'ebirowoozo ebirungi mbajjukiza abakulembeze baffe nti ebirowoozo ebirungi tujja nabyo bibadde nga bireetebwa naye ekizibu kye tulina nti ebirowoozo bikoma kuleetebwa ekizibu ekisinga ekya Uganda yenna kyemalira Yoweri Museveni nga ye sente z'eggwanga zonna zonna azimalira mu kwekumira mu buyinza kugulirira abakulembeze bamwetolodde na kunyigiriza abantu.